Kakati Jasmine atangaziza kubya kuyolimba lwa mpanirira. Omchalo ni akafulumya akayimba ko kabade kapyanga geza ko nga kapushinga. Ne walwe byafulumye nga biraganti akayimba kano eyakamuandikira yo ku bayimbi abasinga kubera bamanyo. Omuwandi so naganyo kwato kirizibwa amanyage ndozoleche kitibwa chaina nokubera wakabe. Kigambi wante omuwandi so ya akayimba ko yasoka nakaguza ko omuntu omwabiga. Then amana haguza ne Lydia Jasmine. Lydia Jasmine abaka nako promoting akayimba kano never yakayingira ganti akayimba kake. Akaina kopi. So ni wabawo kusikangana omuguwa wakati yao. Jasmine avuliyo na agama anti na agama bagizwe anti bane akayimba kano bakagula ne bakasula sene bakola endagano bakafulumya ngakawe. Naye oluvanyuma lwe bivuddeyo nga wali okusikangana omuguwa wakati waabwe ku lwakayimba. Ye nga ye Lydia Jasmine ne timu ye bagambye nti akayimba kano bakatadde tebakakyakati bakyakayina mu interest yonna bakalese era tebagenda kuddamu kapushinga wantu wonna kuba bo tebakolagana bintu biriko okusikangana omuguwa. So bakata de officially bandi banga teka chali kawe ne tebagenda kudda mukapushinga wantu wonna era nga ya garment ye muyimbi agenda kongera kufuluma enyimbi dala ezisinga ko kwecho tagenda kudda mukani ya lwimba lumu kakupetu nzeze njawulo ezamanyi. So checho akaimba katadde mpanirira tachaka wanyo budde bwe tacha interested muko bino na ifulumira ko mukutu kwe ko social media kwa belanga aweleza abamwagira mwe bafanzi be